ogwo nali omu ku bantu era nga bagamba Nambooze banno bonna bagenze eri ne ngamba ekyo kikyamu baga Nambooze banno bonna Muwanga Seggona Mpuuga bagenze bali eri ne bwani ne banninga ne wano mu bitaano era twabala lwaki abo badde babeera we bati kane gwe ne Lukwago ne Kasibante mwesigikiriza eno nga tubagamba nti mu lutalo lwe tulimu olw'okwenunula bw'olaba omuntu ng'amaanyi agajje ku mwami Museveni ne sisitimu y'enfu ng'agazizza ku omu ku ffe oyo taba wa muffe abeera kkapa ez'okusima akanyonyi mu busa era mwami Gwanika takyusangako ku nkola ye yeeyo yennyini yeebadde yeeyo for some time bwe twagenda mu kalulu yavaayo n'agamba nti Museveni akawangudde era ne Kololo n'agenda n'atuula ku mwanjo bwe baateekawo DP Union nga Kyagulanyi azze Gwanika nga yeeyitadde mu kye yayita DP Block DP Block omanyi kye kyakitegeeza SDP DP ya Mau Good DP PDP kyebavanga bagiyita DP Block kubanga bano bonna basembyayo ekigambo DP kati abantu bangi tebategeera DP Block kye kyali kitegeeza kakati yalumbanga besije era yemu yeyali kampeyini Nambooze sibula abantu guno osobola okukola ekintu omulundi ogusooka abantu tambyotero yimba nokikola ogwokubiri abantu nebabanga abagundi twakubuuse naawe gundi twakutegedde twakutegedde atoteka mu bintu byomuzafalo tambi toteka mu bintu eyawaaka ojogedde takyakola eya expression ojogedde performance za expression kubana ndowooza yes oba kitegeera kakati ate ne mu meeting mwennyini Robert Kyagulanyi Ssentamu n'akola omukazi akantu nti waliwo omuntu gwe bayita akumeza amakiro yatya kati toli muganda oyo muganda ntegedde kanaakulya amakiro ze tensolites nedda kati omuntu nakukola ekintu nga kimanyi ogenda kugwa mu lutuula lwe mwakwagala nti the commission ya human rights custodian yeddembe nebino byonna byetwogeddeko Robert Kyagulanyi Ssentamu atandika okwogera n'omugamba alekera awo oba kitegedde kitegeeza one gwe wangadya toli tolerant even to exercise someone okumuwa eddembe lyabeere nga ayogera nabawulira ali balance wajagala ebintu wobyogera ebya ddala ddala bibeeko facts akatambi olina okukampa kalimu poliisi yes kakube mukulu nga enyonnyolako Because very political. Can I attribute this to anything else? This is how Matthias Mpuuga explained the motive of his shooting in Masaka from his bed at Rubaga Hospital where he was transferred from Masaka yesterday. But now Masaka police say the shooting was due to rivalry over a woman between Mpuuga and the former auditor of Masaka Municipal Council, Johnny Sempira, and not politics. I want to refute the allegation that this is political. There's nothing political. CID Chief Masaka. The police say that after the shooting, Sempira and Harriet Ndagire allegedly arranged to rush the victim to Masaka Hospital. After shooting him and the white woman took him to the hospital together. Tabani Charinga. Sempira, the man who shot Mpuuga, was arrested last night and is still held by Masaka police as investigations continue. Sempira. Ambe ka video ntambi. 2010. Omutekete. Omutegeke. Kati afuka dio wechitiba.
Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. We kuate Almutawa Enterprises Limited. Tulina proti ya zenja ulo. Entekite kuburunji. Atenga ne bei yazo. Esubo kila dala. Ensonga zoneze taka. Wamuna ukulikula kulanya. Tuzikula ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obukula bidire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-M-9-3 Tufunda ku WhatsApp Plus 0753-3-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula lyabaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo kola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. This is the final channel, Be in the Know. Nga bulijjo tubeera okubanga tuba updates ezenjawulo okusinziira ku biki ebitambula mu ggwanga Uganda. Every Tuesday tubeera ne The Juggernaut, Wine Frank Balukeza, Frank Ntambi. Akusanga mu raundi nakulisa kyeweddira oba akusanga Masaka nakugobayo. Njagala kubaziza tubatuusibwako Almutawa Enterprises Uganda Limited banafa oba real estate business mu ggwanga Uganda basangibwa Nansana just opposite Hotel Ivory ate era ne tutambula ne Haji Yasin Kizza ye musomi wa dduwa gw'ayagala okubeera nga gw'alina ebizibu eby'enjawulo osobola omukubirako ate gw'ayagala ogende Canada ne tugamba nti African Canadian Foundation presents a global conference on substance abuse, addiction, suicide, mental resilience n'ebirala ebiringa ebyo tambula ne banafa abo. Tutandike speed Wine Frank. Yes, nange obuze ku bantu kubanga wiki ewedde obulwadde bwali bukutwala. Bali buntwala. Tutasobola kubanga tukola so. Yes. Abambuze omusajja yabadde kikoze bannayo omusajja mulwadde. Bagamba ne Juggernaut yerwala. Nali ngenze ku operation. Kwe nalina obulwadde obw'amannyo nga bali bakola root canal. Root canal. Okay. Amannyo fa abogezi tukolera amannyo olulimi mu mwa ye capital wa fe. Okay, buza kwa bakola kudafa. Abali ku final channel nyongedde okudamu okubalamusaako mu kiramusa singa okubeera ekyamaanyi kya Mukama Katonda waffe amannya Frank Ntambi Wayne Balukeza the Renegade the Encyclopedia the Juggernaut tuzze okubeera nga tuseesa ensonga nga ndi fully sponsored by bannanga abamuno watch abagamba gukwata bukwasi mutwalo esatu obeere nga osubscribinga nabo obeere ngaolaba firimu z'abavijezi ba Uganda zonna zonna okumanya ebisinga just visiting ku mitimbagano gyaffe kunakunaku etuli ojja kuba olaba enamba z'amasimu obeere nga otubuuza kino nakiri bye baganda bange abamuno watch n'abaganda bange bakwagalana adventure safaris bano nga bagamba nti bakuteekeddeteekedde Dubai summer trip egenda okubeerawo ng'ennaku z'omwezi lumu paka nga 8 July 2024 ku bukadde butaano n'ekitundu abakwagana adventure safaris bebajabamba mongero bagamba gye tugenda maaso butereevu baganda bafe obogeddeko aba African Canadian Foundation nalina mulongo over the weekend nsubira olunaku lwajjo yazeeyo mulongo William yazeeyo Canada abenga asobola otegekera abagenda yes tujja batubabulira ebinaba bisingako maaso eyo sho gye naggwira tutandikidde wa Frank olunaku olwaleero tulina emboozi mpitirivu e Masaka eyo yes. Emboozi ye Masaka nayo nakulabye ku gospel live neŋŋamu omusajja nga yakokudde bwino nabaddeyo na nakulabye then tulina Human Rights Commission yes. Nayo songa za Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'omukyala wa Ngadya Mariam omukyala abeera ki mulamuzi yabeera chairman w'akakiiko Wangadya afunye nnyo obuzibu ne Nupu kubanga yes. Nupu erabika tefunangayo success story mu gundi yeeyo teri kifunye success story yonna mu Wangadya ne tubeeranga tuyina ensonga za Kibalama ensonga za Kibalama ezo twayina omanyi wiiki eri we walwala ensonga zatuyitako naye tugenda ziyitamu wano mpola yes. Then olukungana lwa mpuuga era kubye Masaka kuba ebye Masaka bwanika bikyalanda naye abaka batandise okuvaayo nga bagamba wadde omusajja atusazi email ne baluwa tetugenda kulinnyayo yes. Nga abamu ku abo kuliko Madam Teacher kuliko Hilda Manchiaga kuliko niono Mulima Mayoni abe nakalaba kwaliwo n'oweruweru nga bonna bagamba munnaye
feko mukoro go gumpa mpuga tetugenda kuvayo katutandikirewa tuina na abamaulire abamaulire labyo nabiye masaka wa nabiye masaka abagama ntino bakubwa nenga si kitufu ngenda kubera mbalita information ya mutufu ku nsonga za abala bagoberere ebirala tuina ensonga za Spice Diana ne Shiba mpola mpola wo Spice ya fulumizo luimbo lwanu kulola Shiba kija kwa tubiyingira lwanu kula birungo yes badini nembozi ya Daniela ne Kamilioni nayo bandaje kunyumiza lulala ne songa za Galaxy FM nayo Daniela ne Kamilioni badinganye wai baliwe bidi yao wala byo mwana wa Kamilioni omuwala aliwa yena ugyatadde ugyatadde kifana nyene video ngola balavu ya tata ne chikasiza chiri don't put all your eggs in one basket Uli abana Daniela. Kozo uli omwana uli wa Dorotia. Wali wa Dorotia wali onono omulala. Okitegeera. Don't put all your eggs in one basket. Had he put all the eggs in Daniela's basket, abana Daniela ba compromise. They turn against the dad. Now the dad is embraced with this new daughter. So pure love. Don't put all your eggs in one basket. Had all those eggs been in Daniela's basket, Kamilioni yabadde awedde. But he has other options where he goes and finds fatherly love. Yes. Nine songa za Galaxy. Simanyo abachala banakusanyukira olwali. Nine songa za Galaxy. Galaxy yabadde ki? Yatadde aka video akafu. Ngomwagizi wa senombo yabadde yetuze. One it is unethical kukiteeka yekyo. Oyo muntu nga yetuze tu it was false yali aka video kabadde webbanga. Obo kitegeera. So nabo jja kubamba kunyumeza. Tewerabira. Kale. Yes. Tutandikirewa. Human Rights Commission. Yes. Olunaku olwajjo. Robert Chagwanyi Sentamu yabadde agenze okubeera nti nno awaayo okwemulugunya kwe. Mu 2018 unprecedented illegally state machinery yaganginga app okubeera ng'eremesa Robert Chagwanyi Sentamu okuddamu okubeera ng'ayimba awantu wonna. At that time yali afunye bookings esukka 20 era baali bazibooking ba promoters abali mbafirwa sente zaabwe mpitirivu nnyo. Business was lost. A career was put on a standstill here Robert Chagulanyi Sentamu ne Nobianli okitegeera. So muzimu ku areas oba we yagenda okwemulugunya yagenda mu kakiiko aka Human Rights Commission, Uganda Human Rights Commission. Nga ne kusaidia eno enteekateeka endala we zigenda mu gundi ez'enjawulo. Naye kitutte emyaka 6 ndowooza kuva 2018. Mpaka jo 2024 nga tewali nsonga yali erumu ekuuliddwa mu mbeera eyo. So yabadde agenzeyo banayo okugamba ye akakiiko kano akateekebwawo okubeera nga kamulungula ensonga nga zino waagwana okitegeera twagenze okuddamu okulaba mu kwemulugunya kwe ng'ate omukyala wangadya amugobye mu kakiiko era muyitira security mufulumye. Imagine akakiiko ka Human Rights nga fundamento yaako yakubeera fair okubanga owulira ensonga regardless obeerenga oddamu ate omukulu yakoze ebirala naye nga sinakutwalayo yonna yonna omuntu akakiiko ako jo nalabyeko ne Dr. Kizza Besigye ku mawulire naye yes naye ogugwe nga gumaze emyaka emeka kuva 2015 pakaemeka yes kyekiri kyenagambye nti kizibu nnyo okusangayo ene case nga waliwo omuntu yali agituttayo mu Uganda Human Rights Commission nafuna obwenkanya obakitegeera kiba kikuwa ebibuuzo bingi. Kisooka mu 1995 Constitution ya Uganda Article 5 ndowooza yes badde gamba nti Constitution yaffe ya 1995 gyetwakola mu Article ya 5 chapter ey'okuna bill eno gyebayita Bill of Rights mwesangibwa eweebwa okuteekebwawo kwa Uganda Human Rights Commission nga bajjamu the Paris Principles. Paris Principles ezo njafuna olunaku mbere nga zikunnyonnyola muzimu ku gundi ezaaliwo mu 1992 aba United Nations mwe bafunira principles kwa bagenda okubeera nga batambuliza nga bajjamuza Vienna Convention ne Geneva Conferences ezaali ziriwo mu 70s ne 1948 tujja kugendayo olulala naye mbadde nkubuulira the establishment of the Uganda Human Rights Commission engeri gyejjamu tegira mu tteeka. Etteeka ekisookera ddala omuntu alina okumanya human rights kyeki. Human rights atakimanyi gega amateeka awaze ezo rights omuntu z'obirongenga nazo ng'omuntu ozaalibwa nazo teri ziri granted by the state.
teziriko ntino oli wa sex chi sex tutegeza female oba male teziriko nationality nti oli chobo oli chi teziriko ethnicity nti oli muganda oba oli mutoro teziriko color teziriko religion teziriko culture teziriko chintu chonna chonna zobera nazo okitegeera nga ogamba muzimu kuziri fundamental right to life and liberty eyo teri state egenda kubera ngejikuwa Ozaliwa na yo. Ndonda yekaya ajikuwa. Yes. Right to work and education. Yeteri mutagenda kugamna toli soma oba toli kola. Obo kitegeera. Eyo nayo weeri. Then freedom from slavery and torture. Nkuwa kuziri fundamental kuba mpitirivu nnyo. Freedom from slavery ne torture. Slavery bwe buddu. Torture kwe kutulugunya. Kugonyizibwa. Yes. Eyo nayo fundamental right, human right. Yeah, eri violated nnyo. Then nendala freedom of opinion and expression. Kati eno. Yes, kati eno ya opinion and expression yetuleso na kulwalero. Okay. Okitegeera. Fwe guno omulimu gwe tukola guno, we are giving opinions. Opinion. Ndowooza yaffe. Endowooza y'omuntu. Dembe lyo okuba n'endowooza eyo. Endowooza byanjawulo. Kyobalaba nti nno mu mateeka omuntu akutwala for defamation. Namugenda mu lawsuit. In my opinion. Yes. Era bali bakola osoma defamation law ne act ejireta. Bagamba nti omuntu ku ndowooza ye tabeera defamable. Omuntu ku jokes ze joke tabeera naye defamable. Ayinza okubeera defamable kubya facts nga nkiresenga fact ninga si fact. But if it's an opinion, nti zanerunze ndowooza mukulaba okwange asene yegenda mala emyaka emirala abiri nga tetuuseekawo wetuuse. Awo togenda kutwala mu court. Oba ontwala mu court? Tukutwalira mu court. Kyozi akayitamu eyi ndowooza tugikuggyeeko tokkirizibwa. Tokkirizibwa ate kulowooza bubi nnyo. Nedda mulamuzi gamugamba it was a joke nga anta. Oba okitegeera. Kati kyekimu kwajjo. Lwaki mbadde gamba nti ekitulese. Nti olunaku olwajjo Robert Kyagulanyi Ssentamu exercised his freedom to express how frustrated he was. Positive is a right to opinion and expression. Yes. Ye expression ye yabadde bwetyo nti ebyaddala wano waliwo kyekubirira. Human Rights Commission mula kamina gwe mukolera. Ensonga zaffe zirudde ebbanga nga zijja ku tebo ya mujemuli nga mandate yamwe bagamba okuprotectinga n'okupreservinga all human rights. My right to expression, because even singing as an art is an expression. So his expression to perform was violated. Yes. Was violated. Webale ne right to work yali violated. Kati mukyokustopinga Robert Kyagulanyi Ssentamu mulimu violations of his rights. Eziwerako. Okitegeera. Eya waka ojogedde takyakola. Eya expression ojogedde performance is an expression. Kubana ndowooza. Yes. Oba okitegeera. Kakati ate ne mu meeting mwennyini Robert Kyagulanyi Ssentamu nakola omukazi akantu. Inti waliwo omuntu gwaito akumeza amakiro. Amakiro yatya. Kati toli Muganda. Oyo Muganda ntegedde kanakulya. Amakiro ze tensorites. Nedda. Kati omuntu nakukola ekintu ng'akimanyi ogenda kugwa mu lutuula lwe mwakwagala nti the commission ya human rights custodian yeddembe nebino byonna byetwogeddeko Robert Kyagulanyi Ssentamu atandika okwogera n'omugamba alekeraawo oba kitegedde kitegeeza one gwe wangadya toli tolerant even to exercise someone okumuwa eddembe lyabeere nga ayogera omuntu gwe baganye okukola okuva okumala emyaka mukaaga tomukkiriza kwogera kumalayo tomukkiriza omwekiddewo ne security gyemugyewo kati tobeera mu nsi ezirina institutions ezikola tabeera fit kuddamu kubeeramu na sekendi eddako mu office mu nsi ezirina gundi ezigira olunaku olwaleero tutalibadde mu office twandisuubidde nti omuntu ali in charge of Human Rights Commission kyalina osooka okuba natyo nga number one melty ye tolerance nti wandigumiikiriza because teri ajjayo mu office yo nga musanyufu buli ajja agenda kujja n'ebizibu bye kitegeeza kyolina osooka okumanya you have to be tolerant kuba teri wano asobola kutambula kugenda bugezi ku Human Rights Commission abasinga okugendayo babeera bagiddwako rights zaabwe ezo baba tokyalinze bakoze ekiso woba tosobola kuwuliriza then you don't stand fit to be in the kati olunaku olwaleero tuli sisi lwakubiri yali bali yalizayininze ekiro kyajjo but this is Uganda
Uganda bulchimuga di Uganda teria resigning chegamba katonda yekaya so resigning so muntu kunsi kuno mu Uganda sichiwuliranga nako kaka suddewo mulimu kakati keke akabonera akasoka nti tuino okwebuza lwachi honorable Robert Chagwanse tamu yagenze in the first place yagenze yonga chayagala checho mchala achimuyambi na achimuwa okumeza makiro kwegamba ila yagenza achimanyi nti olaba wabaddeo issues emabiga kawo nda kuzanyira no butambi kubana ku the missing people aba NUP omuchala nge nsongezo olwezigenda mu office ye kankutanyira yoko katambi akamkubya yogera ndabe wano nako zindu wa butambi second season wako ya katambi ne ngamba no from the interactions we've had with these people I do not believe honestly that any of those people are missing. Our entire budget for Kampala Regional Office for that period was devoted to looking for honestly what I considered non-existent people. But imagine, how can somebody be declared missing? Kuwamu tuwabaka amantu you are declared missing. There are details is wawayo. How do you say they are non-existent? I don't know. Kubanga omuntu waberanga ali missing. Obanga ogamba ali non-existent. It means two things. Omuntu oyo either yafana azikiwa endaga muntu yenesigalawo ate yeri subject to proof. Ndi omuntu wafenda gaye muntu eno bagamba mawulire ndi ono tumunonya. Kiyangu nnyo okumanya ndi mwami gundi bamuziko bamuchala gundi bamuziko. Tosoba gamba nti ali non-existent. Then non-existent endala ngomuntu oyo tabanga yo munsi. Ndiye omuntu yatudde butuuzaawo naye kifaananyi oba kakatuuni naka blessing ebintu because kyemanyi ogenda reporting a missing person ogenderako n'ebintu ebirala nga police letter reference the details ku muntu go reporting that missing so how can somebody just come and say kati, the people non-existent kati kyewuunyisa nnyo kubanga even the state yamala ne confirming anti dala bantu ba missing ministry of foreign yali for internal affairs ndowooza ne gundi gye yaleeta Robin and Nabbanja Prime Minister Banji kati ono yagamba nti those people are missing imagine omuntu ngo yagamba they are non-existent omuntu ngo oli wabulwako omuntu wo Robert Chagulanyi Center mbali mumbe kawefube wakunonya abantu abo commissioner chairman wakachika ka human rights nayogera statement ngeyo kitegeza Robert Chagulanyi Center myagenza ogenda yo yenga akimanyi ako kubiri kakano kanka kubiri okay Do I have capacity to abduct anyone? I don't have that capacity. First, play that thing again. Damn. Hold it. Then what is the role of the commission? Kubalo ya commission yandibadde nti omuntu ono wajide uwo alemereddwa anonyeza alemereddwa. Gwoli na financing. Esobola okuproving omuntu bamuwambe musibe. Gwoli na not even the financing. Gwoli na mandate yakuwebwa. Kusende ya fuyomi uwo msoro chikakatako obanonya nti they don't go to that commission for mercy nti on their knees nti tuyambe ko no chikakatako akachika akatekebwawo akali kusende ya fuyomi uwo msoro ngonyeze nyoro yowa mazimu mu machine ono nsonyowa oba kitegeera kati ono mchala nti ensonga zituka inatuka no kubera nga yogera ebintu webiti ngenda kuzo mwezi 17 August 2023 UN High Commission yaggalwawo mu ggwanga lya Uganda. United Nations High Commission yaggalwawo mu ggwanga lya Uganda. August 2022 last year mu kuggalwawo. President Yoweri Kaguta Museveni yali refusing okuddamu a renewing agreement yaabwe. For a commission ngene ebadde in existence for 18 years. Just last year yaggalwawo. Naye ngomanyi lwaki bagiggalawo. Ekisookera ddala yali tekkiriziganya ne yali bigenda mu maaso omwali extrajudicial killings. Abductions and arrests is our political supporters of the political parties, NUP.
Obo chitegeira. Mu 2021 nga tuli mukalulu wakati awo nga tungataka kava twato kava twato twato kagenda mu ndowoza 54 sike incident josijo yogera kosi yeye uduuka yes kati yeyo ya kutta na ye 54 NGOs were closed. Okay, we were suspended their activities in Uganda. Lwachi ensonga zali za obo chitegeira kakati kwa baziwa reason UN High Commission neteekawo okubunge ekiwakanya oba kitegeera nezo ataano omunya zaali ziggaddwa nga mulimu ne fando w'amaanyi DGF Democratic Governance Facility gyenakunnyonnyolakoko n'ebiranga eri suspended this UN High Commission yebadde fanda ow'amaanyi owa Uganda Human Rights Commission neggalwawo nkugalwawo kwayo omukyalo oyo kamishona chairman w'akakiiko yasirika usirisi tena kiyayogera era we yagenda mu parliament zali naku z'omwezi nga mmeka we yagenda mu parliament epo 2024 wano mu epo 2024 kyewuunyisa nti Uganda ngensi batu blocking obutaddamu kwetaba mu conferences kwata ku human rights mu Addis Ababa kiri Ethiopia yewali ekibiina ekikulu ekya African Union ne batugana okuddamu kwetaba era mu ya human rights e Geneva that is the United Nations ni batugana I mean it downgraded do you know what it means for a status of a country to be downgraded downgraded kitegeeza tewachi tugenda kudamu kufuna ataso tugenda kudamu kutaya mu meetings ze ntulezo era otulo olwali wo mu was it March this year Uganda Human Rights Commission yali watanira ku Zoom Uganda yensi yokayoke yali watanira ku Zoom baba gamba temujja musigale eyo nga nsonga kije bawa nga bino okubera nga mwagalawo United Nations High Commission mu gwanga eryammwe and you expect us okudamu okubakkiriza nga abatembeete ebintu bya human rights kitegeeza mubeereeyo naffe tukole ki tubeere eno so Uganda nebeera nga status yaffe eri downgraded teri kudamu kutuula mu nkiiko ezo so eyo president yali mbi nnyo ku gwanga Uganda n'akakiiko kano aka Uganda Human Rights Commission obo kitegeera so omukyalo ono we nalabye the conduct singa olaba ka vidiyo ako ojja kansindikira tresa n'akaka yes. Obusungu bwogeddeko tolerance nini nebuuza zza neeru mumanyi mu mutulo bbanga mulina bye mumanyi byetutamanyi abakyala ennaku zino abali mu bifonga ebyo nga basusizza nnyo obusungu okubeera nga balwaninga entities ezo nga abalwaninga households zaabwe obusungu buva ku ki waliwo n'omukyalo omulala era alina waakulira naye nga babaka abayisanga obusungu oluusi busobola okuba nga buva nti the running ayinza oba ali mu position naye nga siyali nga bamuyita batya siyali in charge oyinza okuba mu position nga you're puppet but puppet nobira ate nga oli musungu wavu what nanti obeera olina okutukiza interest you have to show nti god in charge nti oli mukambwe naye omuntu ali in charge ate talina kulaga nti ali in charge naye kati obusungu obukambwe obwo obuyitirivu obuseera obusinga obwo oyagala alaga abantu that am in charge naye ngaekyaddala naawe oba omanyi nti toli in charge naye ngaebyaddala a sign of weakness oli wakulaba nga okozesa nnyo obusungu emotions zo nga ziba waggulu nnyo nga oimplementinga ebintu kitegeeza bawikase naawe ogambye naye nga tekisoba genda bugenzi okikole no explanation kasitola awo omuntu ngaakola ebintu nga tayagala explanation omanya bamugambye it should be like that naye nga baba balina okusavinga ba Ugandans not the appointing authority at least for this commission eziri ku centre yaffe y'omusolo had it been a company nga ya mukulu omu waddembe okukola nga bwayagala batwogera ku nsonga za ggwanga so omukyalo ono alina okweterezaamuko kuba nabadde nkibeera ku profile yo manji yasomera olevo ngora high school somo lyamaanyi nnyo erevo kibuli ese somo lyamaanyi nnyo nagenda makeye nasoma amateeka nagenda ku LDC namaliriza nga afunye diploma ye nabe advocate wa civil ne children rights imagine oyo yandi wadde nekisa yes civil political ne children rights kazalimu ne sawa zino kariya ye era waliwo omuntu yabadde proposing nga nagamba te sawa zino for this omanyi kati fetu nzo okulabira wano okumpi naye ekiyinza okuddako ze kiyinza okubeera ekyaffe esingibwa sanctions yes era yali badde very red essaawa zino kulumu emikwano egy'amaanyi n'ab'ekiruddu sanctions otandika okukola emikwano essaawa zino ku malwaliro ga wano
Chiruddu, Mulago, nekaine agakani Kenya. Atandike. Chagulanyi kyabadde ayagala yakifunyeeyo. Era yadde ayogera kimu bibiri bibiri nga tewali buzibu ngenze. Nze ngenze. Katwogere ku process eyo y'okubeera nti emisango giba delayed for all those years abantu funa justice. Really, 7 years, 9 years, 6 years, 5 years. Omuntu wabanga a reporting a injustice. Netwaliro nebanga nga tenaba kukwatibwaka. Abata weddeyo ataba mugumu. Nelson Mandela yakugamba justice delayed is justice denied. Justice delayed is justice denied. Yes. Wodire yinga we. Kwa abantu abamundo zabalopa ne misango ne bafuna okufanga tebajuliriza. Kakati checho. Nenga channa kunyo okubanga Uganda Human Rights Commission bajikunamizza okutuuka kulinessa. Idaba December kuna kula jo chemwa labi mwina mu video. Okay. Tudewa, tude Masaka. Tugende Masaka. E Masaka teje abadde Masaka ntambi. E Masaka wagwe ntambi obera buli wamu. Yes. Tienkwagala ko soka no bere wantu newe kweka boti no banga atalabika. Na yenga woli na yenze manyi wetegira anti ntambi abadde onkebera ku status. Yes. Ne manya ntambi awo ali ajalutuwa. Cheche abadde Masaka. Masaka kusokira ddala kwali mukuzika. Pascal, yes. Mukubera mukuzika. Masaka ina banna nnyini wayo ndo zababi twanti banna nnyini wayo ina kacheka mbukomera omanya abantu bwebadde nnyo ebifo n'obuyinza n'okwegulumiza okitegedde so ndo zabasinga babadde babitegeera ebyaliwo ku over the weekend video za safesinga abedi bwanika honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu najja n'aluŋŋamya later in the evening oweekitiibwa naye Mathias Mpuuga n'addressing abantu be naye ekigenda okusinga nga okwewuunyisa tuzze twogera ensonga zino era ndowooza shame twagi twakolera ebuddu twa anticipating ekiyinza okubeerawo myezi esatu tutandisa okuba nga tulaba ebibala okulaba the good be twa for seeinga we saw this forecast zitandisa okubeeranga zibeerawo zitandisa okwera but it are revelations yes nti abakulu abo ababiri one barunning out of favor running out of okwagalwa eri abantu kakati baba balina okubeera nga basika ekisubi mu ngeri emu oba endala byonna bitandikira ku bitaano wali kuba twali tumaze okukola sho nga bakyusiza leader of opposition nga tumaze opraising omusajja nga tugambye omusajja akoze kino akoze kino ngebirungi byonna omalibaaalastyanga ggwa tugambe ebirungi ono byakoze tumugeza kuwinikiza yes naye bagamba obuwangaazi bweki bwakapa bwemese bujirumisa ku ddiba lya kapa oba time is the best answer ku buli kintu kubanga sho gye twakola bannaaye saagala abantu balaba ennaku zino nga tukola shozi nga twemulugunya ku mukulu Mpuuga balowooze nti tetukolanga kosho nnungi nga tumuwaana twali tukoze kozi muwaana naye ka tukola shozi buuza bibuuzo kituufu buli omu nno kyokka nno ngaebibuuzo bingi naye nga answers ate zontono nnyo so obadde ogambe Masaka aya Masaka ebyo ne bibeerawo naye tugenda okutuuka ngaabakulu ababiri Abedi Bwanika to be specific let me even use the real names Abedi Bwanika ng'alangiridde n'agamba bo ab'e Masaka tebeetaaga Robert Kyagulanyi Ssentamu ne NUP tebagyetaagira ddala era n'alikira linga n'agamba n'ebyambalo ebimyufu ebyo temuddamu kubyambala ovulo temuddamu zambala n'abaako ebigambo byateekerako awo oba okitegeera nje sijja kubeera nga ŋŋenda kuba byali byakyewusa nnyo okuddamu nga nange okubeera nga mbyesa mukama naye nga bitwa byogedde musajja mukulu kakati awo tutandika omusajja omukulu ku ovulo yes ye ng'agamba veterinary doctor nga one of the costumes ezaba veterinary oba farming is ovulo wotandika okugamba ebigambo byeyogera nti ovulo zibeeramu kino ne kino I highly doubt your understanding of and also if indeed obusawo yabuyita era yabu practicing d kwa kyanjawulo mukimu kye yeyita sitaba kwa kipracticing obusawo wabanga akola argument ngeyo odoubtinga obusumba wabeeranga era ayinamu embeera ezo era obukola ki obudoubtinga kakati newebuuza yaani who is he omutuufu okitegeera so ekyewuunyisa nti gwe baagaana okubanga agenda e Masaka ate mukuvaayo abantu bayitirivu nnyo abaali bamuliko nga mugaa ssebo togenda togenda otulekedde baani twagala osigale muno otulekedde baani ekyokubiri
bali bebalesewo ne bakola oluchiko chikawo nakulika abantu 19 banda yakakutela akateka kuti kroga nagamba namunji wo namunji wo ngamuga namunji wo reso idote kamu video namunji wo muntu ono ngamugamba capital ya mwe banannyini Masaka na ye kano kabadde kabonero akalabiko manyi waliyo oli mukatulichi yes sir wali wakabonera akalabika na akabonera akatalabika kano kabadde kabonera akalabika yes sir nti abagamba nti be Masaka ba amanyi be Masaka na yesiba amanyi lwachi tulabyeko na lebo kyagula nyinga agenze wakana abantu be nga wabadde yo mukoro numbers ezibere uwe ezimwerekedde twalabye numbers ezabadde omukuru mpuga walabye mu video eyo ya tenti abakulu nga batudde babiri abantu abadde mabega nga tebalina badeka and support bane bano bantu bafe babiri okabe becho cho bebe bali yawo mu Emirates Stadium asa nonge eri mukusamba Man U live wayo kwa magolo na yega vyo ba offside offside ah bayo bayo kirabanga ko kebele Crystal Palace ku Selhurst Park zoga mazitimu zezina bagiza abatono era home support ebira home support but there was no home support ekisokera ddala bakole ekyo bujega obategera mu Robert akwese tamagenda kujana bagenda mu bagenda wo mugundi stationary bagula zi chat zimanira zimanira niba wandike aka abantu ebintu bambi nga no kubisoma bebado bisoma tamanyi na bisoma bambi tamanyi bambi boba wanika bwani simkuloza anti bambi bili pro the welcome of Robert Chagulanyi Sentamu beti sabantu bana Masaka aba wade wanike bipande abo bategede na chicha abade ku bipande obo chitegira because wala body language ya babi wanise to reflecting the messages ya bazaba deko like they never made any impact whatsoever for abatesites abagundi eyo abali bagalo kola sabotage that is abedi bwanika ne omukitegeza by the fact iti bano abade ne bipande akavuyo konaka abadde empisa zonne zivunanyizibwa kubo it was orchestrated this is not the first time wakolako wano shonga bagala kuba muganda wa Baiso mufumbi definitely empisa zaabwe mbi abagamba nti bano bampisa mbi Masaka bali ngera mukaga nibagamba bana Masaka abadde bakubye mufumbira bakuba muganda wa mufumbira bantu mukaga so so kati bano abadde bameka back custodian bempise mvundu mu politics wa Uganda without any fear of contradiction ya bedi bwanika nempuga naye ngate kabisi bakajita batya katula ke bisebuka we bajjono on the side endala they victimize themselves ngabalunje ennyo naye ebikolwa tebyebulizaayo kuba muntu wabagambi kyagulanya abaana bo batuvuma naye nga bogamba nti abaana babavuma gwoli n'ebipande bye wakubisizza then kati awo it ceases to make sense kyagula omanyi actions zino n'ebyogerwa byanjawulo omukulu yalina ne statement gye yayogera nga agamba nti obugwagwa buva eri n'empisa envundu ziva eri bano bayaga biki bingi nempa example yesterday neŋŋamba nti mu 2010 Robert Kyagulanyi Sentamu omusajja omubi ennyo omuyaga yali mu lutikko erubaga ng'akuba birayiro embaga okubeera ne mukyala we Lubeerera mu mwaka gwe gumu naye nga naagikubiriza oyo yalina Archbishop Mulamba yes mu mwaka gwe gumu omukulu ow'empisa ezikyasinze okubeera ennungi mu kyanganso etandikibwawo ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga singa integrity eya waggulu yali mu misango gimuvunaanwa omusajja yagamba nti yamukwata lubona na mukyala mpiki biri mu mawulire nkubira katambi omuteeketeeke ye ngaali misango okuwoza bamasasa asatu ate byali byakalulu kinga polisi yavaayo neyogera neegamba nti omusajja byali mukwogera bifu yes ensonga za mukyala mukama katonda yandikampadde leeta akatambi ntambi kuba kyenzijukira 2010 ebya masasi aga ge Masaka yes tebyali bya kalulu ali bali kawa andi kati ngo jya ya katami kalulu ka Robert Sakwese namu ngakuba bilayiro kubera na babiro berera ono byali bya loji nga ina gwa sigudde masasi asatu mukabina kantereze ne wan mayo uli msajja wa mpuga nyo kire bashobu sagala nenda nze ndi munda bawulira ali balance baje agale ebintu obyogera ebya dala dala bibeko facts akatambi oyino kampa kakubu polisi yes kakube mkulu nga enyonyolako I have to say that perhaps
motive was political, because how again can I attribute this to anything else? This is how Matthias Simbuga explained the motive of his shooting in Masaka from his pediatric hospital where he was transferred from Masaka yesterday. But now Masaka police said the shooting was due to rivalry over a woman between Mbuga and the former auditor of Masaka Municipal Council, Johnny Sempira, and not politics. I want to refute the allegation that this is political. There's nothing political. CID Chief Masaka. Tabani, yani? The police say that after the shooting, Sempira and Harriet Ndagire allegedly arranged to rush the victim to Masaka Hospital. After shooting, him and the white woman took him to the hospital together. Tabani Chalinga. Sempira, the man who shot Mpuga, was arrested last night and is still held by Masaka police as investigations continue. Sempira. Ambe ka video ntambi. Kani chi? 2010. Eh, omuteke teke. Omutegeke. Kati afuka dio wechitiba. Owechitiba mune ndoza kufunye wanonga ngebite ya munayi. Kuvanga. Agave bitibwa kwa batu gambanga omanya ku building omukulembeze si changu omukulembeze omubuildingira kubino byomuyigiriza byabakola ku kyalo mubirenga misango kuoza muko musajja ah tambi biwa bijiwa bibi no fetuba ne bwino de jagana tuba ne bwino katambika bade ku TV ki eneri NTV biri 10 tuba ne bwino biri 10 tambi wali mu pitu nali senior ya mukaga. Kana mauli nze yali intern ya Gasaka. Teri ndani waje. Sisi ya mukaga Gasaka mauli re. Ochitegira. Kakati echo. Chemba de gamba ntogenda kujjo castigating kya gulanyi n'abantu bo batekake ebintu ebi. Video kampe. Naye mu bikolwa. NTV ya Kirizanti kayo sibi jike jike. Akati didan tukole bwetu. Njagala okubaka ntonga shewedde. Nge bigambo bemuulide kuno sibi at the final channel oba bajidukanye zibantwali kali nedda nze ntambiswa akiriza kutwa nze kyenjagala bwe bukaka fukatambi abana bakola nyo photoshop nze amateeka nga mani kirungi yeyogere data oluzungu lubadde lwero kuvadda nga lufuwa oluzungu bakwatira sebo kugundi basi sebo mbere yo nomango chanjukira oluzungu I'm not sure what I'm saying. Ego musajjo yoga yali mukamba. Yera tamula na byasi. Byali ebyo. Chemu chagenda mukabina. Nedda nedda. Ebyadda bamutwala bano rubaga bamuje Masaka gateri twaliyo. Inza chimu jamu na je rubaga wa. Awani ali mupiwe Masaka. Oba yali ani. Kuwe mupiru ino muvu nano butasobola ko zisa marwali lugaso akujja ja abantu babiyo. Nguru bamulete nti yali MP by the time bambi. Omusasira. Awo yali MP. Yajja mu ekyo kyenyine. Era ga musasi ga muweso obululu. Kanyizoba kali kabadi wali wano omukulu omwe yatugamba ndi bamuwambye era ne basanga omusaayi gwaki mu motoke kawempa omukulu oyo mujukira bagendo zuulanga omusambi omusaayi polisi we gunonyereza yazula ndi bali basalidde enkoko mu motoka naye kyamuwesa akalulu kati oba nono naye yali azanya kabadi amoti yaita natandika uzanya kabadi akabadi kali katandika akabadi kali katandika sajja manyo mugunonya akalulu awo ngo yingira wabawo obadi naye newe kasita yeyogeredde so beba bakulu abo naye nga obadde ogamba mukutandika omukolo ogwendo bayo nga meka abiri mulumu omukolo gwa abiri mulumu ababaka batandise ogwesamba bagamba mpuga bagamba kali temuntweka mu bintu byamwe waliwo akondi ku TikTok akatambula tonteka mbitu ya Muzafaru bagamba mpuga ne wandika ati Muzafaru temututeka mu bintu byamwe honorable Betty Nambozi ninawe nabadde omwana n'akasindika ngate omubaka wange omulungi tebyeganye yagambye nze siyinza kubeera mu bintu bya Muzafaru ebyo katuwulire olwaleero NUP mukujja okutuula mu meeting bagambe bannange genda orizayininge ekintu kino tukiveemu sente zino tuzizeeyo kiyinza okuba kyalabikanga ekikolwa ekyokunyigiriza naye kyali tekigendereddwa kusaanyawo Mpuga ate
Mumbeyo, owekitibwa Mpuuga mwe yali, yali tasaana kuogera bingi. Society mwe mwendaba kibazo. Abantu bali bavuddeyo nga bamutegedde. Era singawo we yakoma, abantu bangi bali bamutegedde. Okunyonyola kwe yali anyonyodde, abantu bali bakutegedde. Naye kati ekiyitiridde, ayitirizza okwola ebyennyimba ennyingi mu mbeera mwali. Mumbeyo kapa mwejidde. Sikiriza nti ekigendererwa kya Bwanika kutaasa Mpuuga. Ekigendererwa kya Bwanika kutomeza Mpuuga. Kubanga kati we yamutuusizza eggulo, yamutuusizza kwerangirira ku bwa presidential candidate. Ne presidential candidate teyerangirira bwatyo. That is not the way bwe werangirira. Banaye kakati nange nzija ku bwa president teweerangirira bwotyo. Kakati olutala abantu baalusaze. Musazeeko Kyagulanyi. Kumine nkumi z'abantu e Masaka gye mugamba nti amaloboozi Bwanika bw'aba ayogera agamba ayogera ku lwa bannamasaka si kyekyo basazeeko Kyagulanyi wakati mu baki mu bannamasaka naye n'okusirisa obusirisa abantu basirike omukolo gugende maaso ate Kyagulanyi yabadde alina obakola ki obasirisa kati Kyobadde ogamba kuyogerera bannamasaka singa ddala amaloboozi gabadde aga Bwanika gali representative of Masaka. Singa kati story egamba nti poliisi ye yatanga enjogera ya Bwanika yabadde nga incitinga population yerumbe wali oli. Natuuka n'ogamba temusobola temukola ki mulekwa yekka ye yabuuse n'eri mulekwa. Sikanyama weni yuko. Nyo mwane ya bade mkanzwe numu. Mulekwa ya mulekwa. Mulekwa we wabade bamba. Wabade mkanzwe njeru. Mulekwa mulekwa na wanenda. Mulekwa. Ye ya musiseko nomuchi. Nomuzindalu. Naba ntu mkumi zawe. Abe Masaka bagamba nti ali presentinga. Niba uliriza Kyagulanyi. Nga bagambye musirike. Naba abade bakutte bifananyi. Dozen is abantu biri, two dozens of people abantu nga abiri. Nabo babiwanise bwe bati ne babijjayo bokka nga ndaba bwe nti mukafaananyi. So if you dare somebody ngo ogenze singa byabadde mukono baaliga nti ate byabadde kya Nambozi ne gw'ogamba nti oyogerera bannamasaka naye bannamasaka nga tebagenze naawe n'olwekyo nze kyenva ngamba kiri bwe kiti nga 2009 ekitiibwa Kyagulanyi ne nupu yonna leadership kubanga eno si tuwa ya president tuwa bajita NUP national tuwa si presidential ne NUP national tuwa tuwa nga 2009 2008 eri Mukono 2009 eri Masaka mutandikira Mukono yagenda tutandikira Kamuli encha naye mu Buganda tutandikira Mitiana nga 2007 obazake 2008 Mukono 2009 Masaka tujabe Masaka iyo yetua egenda okubawo nenze kyendoza nti banna Uganda banna Masaka banna Buddu kye bakoze mulumbe kyabadde kyeraga bwerazi omusango ani gwe bagusalidde atalwa ulikati time manyi Mpuuga ino mukole Masaka nange yampise olagawa Olagawa. Kuchi. Ba kuyise ku mukolo gwe wa Mpuuga. Kikwataganye. Mpuuga Muganda. Kikwataganye. Ngenda kubeera Kamuli. Ate saagala kugenda mukolo ebyamazima ng'omutegesa omukulu ye Bwanika. Bwe baali bategeka. Nambooze kankubuuza. Bwe baali bategeka union ya DP. Era Bwanika yali ku mwanjo. Era jukire Makerere. Yakulembera nnyo. Okuvuma besije era we madenge ndokubuza nti nze era mujukira mulundi oku buna batunulira nganti za konjikona abalira bwani kawavumira besije wakati kagenderere sokoleke sokoze munana Mukono 2009 Masaka iyo yetua egenda okubawo nenze kyendoza nti banna Uganda banna Masaka banna Buddu kye bakoze mulumbe kyabadde kyeraga bwerazi omusango ani gwe bagusalidde atalwa ulikati time manyi Mpuuga ino mukole Masaka nange yampise olagawa olagawa kuki
bakuyise ku mukolo gwe wa mpuga. Iki kikwataganya. Mpuga muganda wo. Ee kikwataganya. Nyenda kubera kamuli. Nego. Ojibanyi madamu ticha. Madamu ticha agambye. Omukolo gwa mpuga, mpuga era parliament agenda bakubwa obwama. Amazi. Aganyogoga. Agenda bakubwa obwama naye baganyi. Baganyi. Bangambye atashiri ku parliament. Where is zona? Agala kola kanita. Welcome party. Welcome to baita yo bukedi. Bukedi ya. Wali ku nyumba nene. Agala kola ka repeat. Abena babaka banji. Bonna abano bansimula abano ba kantini, bonna kadi banaye mujemu ya. Banaye mujje. Mujemu mutase che mwala ke chatuse ko kuna monje bomu masaka. Yes, ninga bana babaka abalala bonna bagambi nedda. One solo chia understanding anti sawa zino iradalo msajia ediatole di mo hituli kaka toinza kubera ngo bila muri ati ligenda kujule sawa yonye iradori ampo gani wani karibira libira would you want to cling on to that boat toinza kuli nyakuri iradori libira yes ogama wana chovola ba aboluganda na badenga mbabantu tujukira mu konsonga zinonga za katandika abali ku mpuga where are they Abagezi. Bali nyamuko kubigere. No li kenyini nyini ya yoga ya nagawa na ya tubi okubuildingo mubaka sichangu. Temu inza kumala. Toina uomulaba. Sawa zino taina wala jikida. Aliwa. Omuwake ya wakanawe guwa iso uvi. Sawa yomugezi na awe. Toi inza mulaba. Na wagezi ingawa na fuizi nduwa nyo. Kati ya wala wakanawe wakuyisa mwega. Chuvula wakati. Chirisho wa dombu uza. Chumusaji yanga mbaga mba mugezi. Kati olumu obugezo okubi akatambi nengamu msajja yafuka dio wechitiba. Wechitiba, chone chivao. Kati hati, mandamu tisha atugambia, chatono ya mroles. Oh no. Kamune. Ata wangula angako kaluru kona mwusi. Ya tegerira banda wangula. Mbela tino sewe soro, baga amba, waleona biekonga akabenje kagundo, we moto kanga eserede. Na hata ina wilibara jana kuwa magezi woji jayo. Kati bwani kachakola mpuga. Mpuga wanda wangule vitu vye mulo. Nenga mkuna miyamu. Na ye bwani katani somuga mba kati koloti. Awe taonyao. Yalo za awe... mulimu gundi bwani kabia yogeri mpuga mulimu tunagana ya nzisi. Chicha yogedichu. Kwa ebya ovulo nalabi juaba nabateka yo zi ebifana nyo mkuru nga yamba dizi ovulo. Mkuru uchi? Ono. Ninga toli ya daji kuba. Oshitegele. Yabada yamba de ovulo. Mubimu kufana nyibi ya furumi. Mulimu kwa activation zezi mungu mkuli ya liya yambala na ovulo. Nika tuli ya daji kuba. Anti ovulo hezo ziraba. Abana baka nabi wambala zi ovulo. Abana bako la mugara jibambala zi ovulo. Fire brigade mu polisi zambala ovulo. Mumaje construction unit yambala ovulo. Katibu jane blank statement ye chono gamba. Zi ovulo baba basi ya zi. Omanya wagizi wovo soso kweza lako uruobu tategira. Kakati mune yoyo mkuru. Tula vieko ovulo nga za yere za NRM. Babete bazambala basi papa bani. Of course. Ovulo. Kende chankwanzi. Chankwanza. Baturengi na mvulo. Kale zile zono mbaka kwa savinga. Na ya muisi zaba. Chega mbaka ni ya gaya wanae msajia bikibi ya yogeri. Ya yogeri achi. Chubala batia wangu langa vuzuru. Kwa tusura kwa mtu watu. Ate wa gamba konti umusajia. Na hika tingenda nege ndiza watu wibaita wa gezo. Chimanyi batu gamba nganti umyayo na mugezi chitofu. Ni mugezi nyo na yaba tutibamitegira. Na ya vumi ovulo. Ato lesa kile chankwazi. Itegeza hape chankwazi na hova siba mulimu pampa. Nga uya wada agamba. Kama ni chankwazi wambalo ovulo. Kakati yao. Mtu kasa agama nti mugezo. Soka no tamuko kubigere. Soka no lawa. Numu wako time. Numu wako vude. Numu wako vude. Numu ulezo. Kama magezi gafu umuka. Kira vika galinga perfume. Tambide tukera anganga magezi go gafu umuse. Anti chuvula saga la nyoku jia. Kwanga. Wawera wa amagezi kote kakenda kafumuka. Abakuru wa abu. Kwa abakuru wa nungawa balaba wani. Batu gamba. Njomu ono wachitibwa. Ono wachitibwa ate mugezi. Era gamba nyota jia kwenye nyaru wakuba mugezi. Nti atono mugezi. Yale ya chogeda. Ya chogeda nti pampala na magezi gamba. Netumuka mashia ulio inventinze yu magezi go. Chibina cha nyini cha ukulema ukula gwenga gwenga. Udukira mchamu wana guga mataina. Obo chitigira. Kumagezi gira ina manji. Wali wavude mdipi buloko. Yali bada creating echeba nene abavuga. Hatele ronza nyagade madamu ticha. Buli nyonze wempu ila dipi buloko. Ndoza dipi. Ne dipi buloko achinyo nyo. Naga machitigiza SDP. PDP. Ne dipi gudu dipi. So wani kachivovola bagamba. Favorite dipi buloko.
nga agasa ako kareta nga PDP PDP bwanika na ye omukoro madamu ndi chagambe tagenda kubaye Masaka. Of course Hilda Manchiaga Hilary yagambe tagenda kubayo nayi abagenda kubayo butuba manyo muri mama yoni yagambe tagenda kubayo zo kubuli abagenda kubayo chemanyi zake tagenda kubayo ani agenda kubayo sure akati mundo wozayo pakala tuloze ndoza abantu bajja kugamba amunayi ate watu gambye dembe lya fokuloza of course tuli atiria ku dembe kuloza kabaka yeka oyo mugenyo omukuru era bayizogula ga life eh ze nchino nchikubiddeko naye politics wa kabaka yeka chakola kwache mmanyi ku bana abana Uganda oba abaganda ngabagaddo okutabika omusaayi wano intermarriages nyingi nnyo wano ntambi bayinza okugamba okudda eka bwoti ogenda olabanga oinamu kojjawo omuhongo kongo okitegedde oinamu omuchaina kati ebintu bino ebyakabaka yeka bana twagala nnyo kabaka waffe naye that was conservatism owedda saa tuli mu liberalism kitegeeza ne mu ndowooza nti zaneru sekanjako osobola okugenda ettoro n'ojjayo agaba oba wekyeva kanyomoziwo ne mutandika obulamu kati omutusobola kuboxingira wali nti bannange ekyaffe ebyo tebikyaliwo politics w'ekyaffe ate ne Masaka region ejo yesingamu okubeeramu intermarriages definitely w'otunira abaana abava e Masaka awo anga muganda ono Masaka iyo kadi tekyakola nakibagamba mugambe iyo kadi tekyakola esaba zino ina kuba na national appeal national unity yes era Robert Kyagulanyi Ssentamu honorable yabagamba nabagamba nti batukazaako konti eyo NUP bajikoze kupate yabaganda kibina kya baganda ne nabagamba esaba zino waiswa mufumbiro the deputy spokesperson musajja musoga uyu bana beta bani nabeshe basajja be mali eri zidriga Zedriga bayi eri oba aluwo oba uweyo. Like bayitirivu nya bali Rubongo ya General Secretary. Wa msajja wa West. Yes. Kati ochi. Kati bado bali napate nga bana banambi. Eh kibagala. Bagenda kulonda luti uchiko wa. Chokola bantu omukulu atuka nokubuuza nabuuza mwababuuza akabaka mubuuzanga nti naye bagala mu monopolizing anti alika ababe. Wa weleka. Ekichamwe nnyo kwa saba sajja akabaka wafefena. Ne muli mu akakundi kabano. Soko, baba gamba nti waffe soko vene kwecho juzi twalaba ko mukole Rwanda nga naye gwa Buganda twagulaba nagulaba kati bayinza batyo gamba nti atene mu luchiko lwa kabaka mwali mukono abasomali bayitirifu obo kitegeye kati bano bali udda baleme kuzanyisa kabaka wa Buganda Buganda eyamanyi is welcoming everyone on their melt yes Uganda eringa America, Buganda eringa America. Oyo politics wa ensonga sema songa ezaffe tachaliwo. Naye ensonga mujazisagalako babiri. Tezichaliwo ebyo. Kabaka waffe fenna. Ne banu bagalo muno chubula bona abuza. Mwababuza mwobuzanga ani. Chambanye ne kabaka munyivu. Of course. Chokobanga. Chubula waliwo muntu mulala gendo kunama. Era gutwaye tugamba owekitiibwa. Muzine ensonga z'abantu wataziveemu naye zigenda mala ne zimukunami kino kijje ku nze ajje kugalubindi bwati nga takyabitegeere ate saagala kugenda mukola ebyamazima ng'omutegesa omukulu ye bwanika bwe baali bategeka reunioni ya DP era bwanika yali ku mwanjo era jjukira Makerere yakulembera nnyo okuvuma Besigye era awo mbadde ngenda okubuuza nti nze owulira akantu ako omanyi olina kuba mugezi nnyo okutegeera ebintu bya madamu ticha nze madamu ticha mubaka wange mwagala nnyo naye owulira omubaka wagambye nti woba ojjukira Makerere ono yakulembera nnyo mubavuma Besigye era bwanika yali ku mwanjo era jjukira Makerere yakulembera nnyo okuvuma Besigye era awo mbadde ngenda okubuuza nti nze
Era omujukira omulundi ogwo. Buli lwe mbatunuulira nati naye abaalira Bwanika ne Muwanika waggulu ng'aga nti Bagalati yammwe abasirusiru abatategedde Bwanika n'awanikibwa n'afuuka embulemu ekuba beesigi. Badde ngamba ogenda ngamba nti Nambooze kati nkakasizza nti olaba bulungi ebintu. Yakulembera nnyo okuba beesigi. Omusantu omuntu omugezi nga zannero baandambi kodi aba yagitegedde. FDC yakamenyekamenyekamu yamenyekamu mpozi lwaki baliwo baliisa ssente nga zaaki nga ziva jjajja mwami nanti ssente zaali ziveringa naye abako beesigi agamba ssente ezo baali bazireese okulaba nga takolagana naani na Bobby mukalulu ate ono naye akusomera nti ono yakulembera nnyo okuba besige olaba ndi nogwo muli mugumu naye nga kukolebwa mu ngeri eyenjawulo. Yes, ndan akukola alyomu nti FDC bali bagamba they gave us money not to join besige. I don't know naye gamba Bobby Wine should not join besige. Katizo masaji akuba kodi manga ngamba telubanga n'olwo lunako omukulu yali alina omulimu gwakola yoyo omukulu n'omulundi ogwo nali omu ku bantu era nga bagamba Nambooze banno bonna bagenze eri ne ngamba ekyo kikyamu baga Nambooze banno bonna Muwanga Seggona Mpuuga bagenze bali eri ne Bwanika ne banninga ne wano mu bitaano era twabala lwaki abo badde babeera we bati kane gwe ne Lukwago ne Kasibante mwesigikiriza eno nga tubagamba nti mu lutalo lwe tulimu olw'okwenunula bw'olaba omuntu ng'amaanyi agajje ku mwami Museveni ne sisitimu y'enfu ng'agazizza ku omu ku ffe oyo taba wa muffe abeera kkapa ez'okusima akanyonyi mu busa era mwami Bwanika takyusangako ku nkola ye yeeyo yennyini yeebadde yeeyo for some time bwe twagenda mu kalulu yavaayo n'agamba nti Museveni akawangudde era ne Kololo n'agenda n'atuula ku mwanjo bwe baateekawo DP Union nga Kyagulanyaze Bwanika nga yeeyitadde mu kye yayita DP Block DP Block omanyi kye kyakitegeeza SDP DP ya Mau Gudu DP PDP kyebavanga bagiyita DP Block kubanga bano bonna basembyayo ekigambo DP kati abantu bangi tebategeera DP Block kye kyali kitegeeza kakati yalumbanga besije era yemu yeyali campaign yeyali campaign Nambooze sibula abantu guno osobola okola ekintu omulundi ogusooka abantu tambyotero yimba obuyimba nokikola ogwokubiri abantu nebabanga abakutegedde twakubuuse naawe gundi twakutegedde twakutegedde atondeka mu bintu byo muzafalo tambi tondeka mu bintu byo kati wano eno waliwo Bwanika madamu ti kyabadde as a constant there is a constant fact in opposition ebeerawo geekuba kati olaba Bwanika nga yali ku mpuuga omusajja omugezi ekira takiraba abaganda bagamba nti n'omugezi awuba amatu tegawulira vvumbe omuganda agamba atya omugezi awuba amatu n'omugezi awuba amatu tegawulira vvumbe nti amatu gano gawulira buli kimu n'evvumbe kiri ekikumaking so duwulira eba nnyindo enyindo ate yewulire vvumbe simatu tosagamba nti okusiiza ano wentudde mpulidde vvumbe mumatu ati ye mubaka ku lunaku lwennyininnyini awo we baali waliwo assistant oba PA personal assistant w'omubaka w'ennyindo mukungwe amanyiddwa nga Kasirye Joseph kale no Kasirye Joseph yakwataganye ne Kibalama ne Simbwa mu kuwawaabira nga kyebaagala Robert Kyagulanyi Ssentamu ateekebweko envumbo ya myaka 10 nga teyeesimbyewo mu politics wa Uganda kakuddiremu kaddemu ku lunaku olwo lwennyini nnyini personal assistant wa Mathias Mpuuga amanyiddwa nga Kasirye Joseph
yekubanye n'abantu omwabadde Kibalama ne Ssimbwa abatwala omusango bwe mwawulirako wiiki ewedde yes era nga bawawabiramu Fred Nyanzi Joero Senyonyi Katana Lewis Lubongoya naye nga target omuntu omu Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bagaji kiggwera basabe Robert Kyagulanyi Ssentamu atekebweko envumbo nga teyesimbyewo mu byabufuzi bya Uganda okumala emyaka 10 nze nagamba kodi nzitegeera yoyo Kibalama nti yegasse ne Mpuuga yegasse ne faction ya Kibalama ani yali aleese etteeka eryalimu ekibonerezo nti ku social media okolerako bakusiba emyaka 10 Msereko basaba ki Bobi Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu aleme kuddamu kwesimbawo era tonalaba gwe bakolera kiba kyamaze dda okweraga ffenga tunaba mu ngalo bwe tuti kulako olwennyini nnyini kitwali twogerako ekya orchestration ba orchestrating abantu bakube Bobi Wine tekyasoboka ekyali kiganye ne bayita mba amawulire ne bayita mba amawulire abamawulire yesaba zino kyoli mukulaba nga beesibye ku bodyguard wa Robert Kyagulanyi Ssentamu nawulidde abamawulire abagamba nti baabakuba waliwo akatambi k'obadde onkubira onna n'obutambi bw'okumpa olwaleero bungi bannamawulire bali eyo bagamba n'okweveeyo ebeetondere yes akatambi ako tekaliwo wano naye ngenda kubako omuntu gwenkubira essimu akaweereze ayogere tubuuze ebyaliwo oba kitegeera naye nga owamawulire asinza okubeera mu mbeera bamuyita Zainabu Namusazi is a pro Mpuuga journalist amawulire abadde akabalinga nnyo ga Mpuuga kakati ono mukujja kati kasoka nnyonyole kino nga sinakubira ono essimu obadde ogamba yes mbadde gamba nti ku lunaku lwennyininnyini olwo olw'omukaago wali enjega owali okusibuka kw'empisa obusibufu bw'empisa tebakoma ku Abedi Bwanika Abedi Bwanika kennyininnyini n'Empuuga bali bakoze okubeerawo kw'okuswazibwa kw'omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bakutegese e Masaka bakutegese bakuteekera ennaku nga ssatu nga batula mu meeting batula obufoofofu nga mwe mwali n'omukyala ono Juliet Kakande woman MP Masaka City oyo omukyala si alika akatambi nga amasaji ng'omubaka mu yoyo nga mukwata mu nsikya omubaka yakwata atya yamukwata mu nsikya bwati nga wawewe tamusigalobo olwaleero ndetedde oluganda lw'e Masaka ensikya yoro Juliet Kakande batula mu meeting yamala ennaku nga ssatu nga kyebaali baagala ku lunaku olwo okubeera nnakusatu nga beekwata mu nsikya nga bali mu meeting egenda okubeera mbu eswaza Robert Kyagulanyi Ssentamu nkulu era involvingamu abamawulire abo abamu omubaka yaani Juliet Kakande woman MP Masaka City yoyo omukazi omunene gwe nalabye yazina tuka wakati ngenda kuzanyira akatambi akake ye nkalina wano tambi leero yino okumpa obutambi nkalina ngenda kakuzanyira nabazanyi abantu bakawulire entambi bindo bino bya bujulizi munnayi ebintu biriko muwino kasita wakubye kaliwo akatambi k'emyaka 2010 yes ne mumanya ndi kati obutambi osimbudde kakati kino ekyamawulire kansoke kimadizeyo katono abamawulire entraji ya Robert Kyagulanyi Ssentamu yasakyuta ebeera etuuse banaabamawulire ne bagamba ababbi baabo nkweka amasimu gammwe imagine owamawulire okitegeera okyabalemerera ekyo bali mukubeera nga basimu yalinga propaganda nti kamera zaabwe bazaasizza baabakubye tewaliwo any video whatsoever epeninga akireewo saawa zino kuba abamawulire babeera bakwata obutambi balina okuleeta evidensi y'obutambi nalabye oyo omuvubuka oyo yagambye nti simanyi yabakulira gweta Masaka journalist bikoze bita fena fena tuli bamawulire era nange saali yagadde bamawulire okubeera nga tusibako obuzibu okitegeera naye obuzibu essaawa zino obuliwo nti abo balina omuntu gwe bakolera babeere nga batuukiriza agenda okitegeera okuwawaabira babawaabidde it is okay it is in their right okuwaaba naye essaawa zino okuwaaba si kyekikulu we mubeera mugenzeeyo you present facts tibune ono yatukubye ate kirungi muli bamawulire muli bangi yes kamera nga yazikwata zonna nga azikuba kitegeeza waaba yakuba waliwo mulala yakwata olaba bafilminga buli kimu kyonna kyonna lwaki ezo vidiyo tezivaayo akirewo nze ebbanga lye mumanyiddeyo omu ku bantu in fact sinakirewo aba entraji ya Robert Kyagulanyi Ssentamu eri very very peaceful it is about n'okuprotectinga the principle twali mu fefe busi wano webatusetingira VVIP watuuka ekiseera nga fenoni yagamba abantu abasobola okugira kuno bajja we bati ne basukkirira obungi nekigwamu era kavidi ako mwakalabe nga katambula mukugwamu
ne twetanga fenna fenna nera team wajirabe nge bodyguardinga na munswa nga gweliko. So for them it is about the security of Robert Kyagulanyi said they've never they wali oka video kona kona even at the highest nga tuli mukalulu wali video oka video akalaga nti nabantu bali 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 chi bali radical bali violent tikali wona kam kati nga balwanira nga twali wa video. So oyo mchala Zainab Namusazi Namusije Namusazi NBS we all know Namusazi wachi wa Next Media NBS we all know the agenda NBS has against responded to Masaka. Yes, okay. We all know Greta Masaka na bichi. NBSC, Next Media, we all know if it's about Robert Kyagulanyi Ssentamu what they can do. Era bano bali mu kintu kya bali mukuzanya. Kubaira bali na katambi nga president yabagamba sengengeri je munte kapa kazi ndalo je munja galam. No muntu agegeza na yake nyine achi feeling. No muntu akugwira politics ashimanyi. If it was about munamawulire mulala. Naba mawulire nakulejo batudda basinga nibagamba ati nto kisoboka. Achirewo gwe bamanyi te kisoboka. Nze sijja gamba nti kisoboka. Kyenjagala woba oli munnamawulire nga bagamba waliwo bannamawulire bannammwe abakubiddwa. Waliwo gwe bataakubye yakutta obutambi obwo. Kituufu. Twagala baleeta. Ebyo bye mulimu mwetonde tubabadde ennaku bbiri. Ennaku bbiri mujasaba bajjajja bammwe. Kati kankuzanyira omukyala w'e Masaka wamma. Omujjajja tukakandi. Yakwata omusajja mu nsikya. Mu nsikya. Bali mukuteesa ku bintu bya ggwanga. Bali bakuteeko mu nsikya. Batesa bintu bya ggwanga. Olukiiko lw'eggwanga oliga kukwata mu nsikya. Wuno ne yabadde ya joininze team. Yengo kuba ku da final channel ne bakwata mu. Teka ku muzimu. Agaram kwata mu nsikya. Mukono gwe Kampala Masaka mwero amakuka bakiriza dati president wabwe bagala muntu ategeera amanyi struggle nakiki kyetukola ki olwaleero bamategeeze mwe bannamasaka teeza biri abino mukaaga mpoga kinene nnyo mu ggwanga lino okusekula bwabwe bwabaki tetuganda kubeera mu kintu nga tukolera mu seven nga tutunudde bwetu Namunju omuntu mulaba ebigeza abo bagamba mu opposition teriyo bana bato bazi wala kodi jeva Nali manyi bannabyabufuzi bategeera. Ojukira omukyala nakiwala kiyingi. Eyo statement si gye yakola. Aliwa. Kuba eyo statement. Kati kiri bwe kiti. Kati ono naye akadde agoberere nakiwala kiyingi. Kiri bwe kiti. Omubaka ategeera bwe bagamba nkunyonyodde scenario bbiri. 2010 bwenzi. Okusinziira ku kavidiyo k'enkubi. Okusinziira ku poliisi. Mukomusajja bamukwata na mukomusajja adulterous person ye ategeera. Ng'alese omukyala ewaka n'abaana taata agenze kukola bagenda okulaba amawulire ku ssaawa nnyo oba ssaawa ssatu taata bamukubye amasasi mu kabina bamusanze mu lodge. Ekyo kimu. Kikomye waliko masasi. Ekyo kimu. Oyongerako kitono. Amawulire ogamanyi kazaala bwana yali akyali kubukedde.
Then, so you know mchala kubira omwalo oliwa maulide tulabe nkube yagala tukuba bade ne onyiza nyo kubira masake nkuba neta to mtu katujia masake nkube tonya abantu bampuga basisa kankubira mchala ono atubulire ebyali e masaka mujaga mantambi sali yo mkama yamba kwate kwa badali mukutambula The number you have dialed is busy. Police. From his bed at Rubaga Hospital, where he was transferred from Masaka yesterday. But now Masaka police say the shooting was due to a rivalry over a woman between Mbuga and the former auditor of Masaka Municipal Council, John Sembira, and not politics. Tabani, Charinga, CID. The police say that after the shooting, Sempira and Harriet Ndagire allegedly arranged to rush the victim to Masaka Hospital. After shooting, he Don't talk about it. I'm going to say it. I'm going to say it. Hey. I'm going to say it. I'm going to say it. I'm going to say it. Sebo Mumbeja. Ndagire. Omutegeke. Na hebi ndu vino vigwa vitia. Omugezi. Hebi ndu vino vigwela. Of course, kasomu kuli ya liye vitana. That was the direction. Kuswala paka kuli. Abiri murumu. Juni. E Masaka wano. Kwa hali namonji kwa muntu tuwa mulabi. Namonji kwa muntu. Taji uza wade. Kafochi wano kibako ni damu. Little flowers. Ne, little flowers. Nene. Kafochi ya kukuli. Gamba angawe nakole langa jimu. Wali kujenani. Tewa jula wo. Katikuwa abiri murumu chigena kubachitia. Tugenda nalabo obukodde bw'oku sombe mbalasi. Yeba na somba ne bamalayo. Wabacho waita reality ne delusion. Delusion kwa kagala okulaga abantu ekifananya kitali uno nga bakira bawe kiri awo. Watu waliwo reality. Kati echo. Tewali buzibu. Mbere zo obutambi bonna bompadde onaku olwale tusibula abantu. Kubanga obutambi bulina obuba munnaye. Kituufu. Abantu bulina okubaako ne evidence. Nja bukusindikira mukama. Ddala bwekityo bwe kibadde. Usewa. Nda boxing. Frank Antambi. Obade kuda final channel. Nyongero baju kizatu watu si wako Almond Tower Enterprises Uganda Limited. Banafao, beba kafuru bari business mugwanga Uganda. Bagamba goe na ya gali taka. Basa angibu wali Nansana, opposite, hotel ivory. Namba ya simu yo jikube ko. Ayagalo gende Canada, ni kugamba African Canadian Convention presents a global conference. Substance abuse. We wama ulide yoyo. Mukwati. Halo nyabo. Halo sebo. Jebale ko nyabo. Kale sebo nawe jebale. Tubaye tusaba weyanjule kumanyago oli buterevu ku the final channel otubulire ku byaliwo ku side ya ba mawulire abagamba anti bakubibwa aba bodyguard ba Robert Chagulanyi Center. Honorable. Linyanze nanungi hadisi. Yogera ko nyobambi. Yogera ko nyobambi. Eri nyanze nanungi Alice nga ndi mukulembeze ndi muna people power nga ndi muna NUC mu kitundu kya Masaka twali na president waffe ne tugenda naye mu lumbe twagenda okutuuka twasanga abantu bawaebipande balina ebipande tekwasobola kusoma nnyo information yaliko ne tutuula then abantu abo musidala wenyini wenali mu tenki wewali owamawulire omuwala gwe bayita gati yaba ng'akutte era obutambi bumulaga bulungi ng'akutte kamera ye yabedi gwe yali agamba mbusemberayo Kyagulanyi andabe nga mugamba yaba omuwala omulala
Ubaita na mustazi yali awo asimasa mumasho mabe okusinzira ku tenti nga bwe zaali wali mai ngakusimu ye eranga naye alikodiza then omuwala omulala gwe baita Kayondo Margaret yali mabega mu tenti ene yali mwero omulambo we yali afunye positioning nga wakwatira nali bonna basatu mbalaba bulungi sirina gwe nalabako nga bakuba nze saakirabako. Tumula vanti kamera ziyo, eza president za atambula na zoneza weze tuwa samba yo kuzurau. Ketu sababu sabiba tuwe futi jiewe. Wama wama omuba aliwa mkuba. Eta tisi koye, keyo siweri omlala yari ajira. Aba ino kuba yari ajira. Kuba iti wazi. Weba wama kwa yari wo keyo siweri wa mkuba. Kisa jeza wali yo mlalere yari akwata. Koba na ala antuwa wala olopa kukolo. Ama simu gali. Chitofu. Wene lintu wa kuchaviva awo singa tu hafuni na hiyo mpozo kuwe tifana nye chigazi kukanduche vaba debata manyingo jeke chichari awo kwa mchala Margaret ya inane zikurati kumwezenja ulozeba mkuloki inga kile Masaka lwa kufuma Bobby lwa kutufuma in favor of Mpuga na dalanze na nuji ya linge ya mfula akana kili kili kuliko dineba mjane kukulati kumwe mje baita dipi choto ngeri gumo visusti. Nga wemu uliari inilaini ya chagula nyinga takanya na Mpuga. Uyo ye mundama uliye wa Simba umuwala. Ejo uli mfuma saka newe muja kugula uninokula investigation mchalo uyo. Kima nyigwa yari inga mundari ya abufuzi. Parwana sikali objective nga mundama uliye weyandi badde. Uyo ye akirai minganti baamu kuwa. Echo kukola anti akolera banna mau akolera akola maulire chocho yalinge bako in fact abantu bambera bina nokwera bina anti na maulire tulina recordings kumikupe jenya ulonga vuma abantu abenja ulono obawe mula ezo zoje ziri ku platform kwe ba mugoba ne batuka ne bamuja ne platform namba ala bana kutaka kuelika abantu bangi bajiita DP nupu soko NUP choto. Mbago kombaini nga wa opposition ni mbuna. Kulikara NUP, kulikara DP, kulikara NUP. Kukukukukuku deo kwa kule wanga mbili kumina muna, mbili muna aneyo. Deo kumikutuwe mikadu. Laji likara antumani. Mbago mbuna na kuru haku. Ate ono na kule la NBS, yebu zibuchi. Oyo mchalo wa NGS nzeke nini uenye zingeri yanta angako mmuruka mbuka itakivi ndazo kujako interview kwa unge zinge na ninga mbuka mmuruka ngankuri elari zisatu mmuruka ngatumo bura izinga ye Zainabu Zainabu na Musazi yanta yonga alina simu nga jako atiseri fana ni elewa ya joku nzeko interview nalinko kutabine mga asige na kula interview ekisoka sima nyiru acholi kupresha uhoku kideno kusta na mkiru nemuma interview bwena muma interview na agenda no nyaka kiripu kala Mpuga abavubuka tugenda kwaba nga bapostinga ku platform nga bagamba wali wogwe babadde banonya naagaana okuwa interview muna maule wa NGS nzigamba watate banali abukuze bali mu kutyogera kitegeeza mubadde muhide na agenda oyo omuwala empala naye naye waagitandikisa bato natandika okwekuusa ku kabinja ka akakolerwa Mpuga bwatyo so kati ebyo bye bitonotono bye nafunako kubanga ekyati shokinga nalinga simulabangako muntu aloza byabufuzi naye lwe yajja okutujjako intavyu ne tugaana nga tukooye tuli mu firudi nakyagabanya kadi za fawo nazanjala nazikwata ebifaananyi za NUP ne tutamanya kigendererwa kye namuma intavyu kati ngenda okulaba ng'ate basapota ba Mpuga be bakyogera nimanya nti kitegeeza wabaddewo hide na agenda ku intavyu eno eya puresha atuke n'okunsanga mu firudi. Kale munnange tweyanziza nnyo tweyanzira kamera zaaliyo basakuwe footage yonna mama ebyo byakukwayiriza na kusiiga bantu zero ekyokubiri ffe tukkiriza nti olumba olwo bannannyiniro si be baali babayise baali bamobulayizingi ddwe bano bannabyabufuzi abaali abakulisayo abantu babagamba mukulike mu lutabaalo bo baali babamobulayizinga okumotivu eyokuprovokinga aba NUP ne pulezidenti waffe obuwiki ekintu kyabwe kyetukkiriza nti kyayiika
boba abatwala era bamanyiddwa bagwe bakolera gwe bawulira si musango munnamawulire okuba negwawalu aye ekyawe kiyitawo nnyo era yingira ne mu nkalo ne bazirwana nga banna byabufuzi ne batuvumira ddala batuvumira ddala ku mikutu Mama chemba dembuza. Gwabera ku ground ground eriyetya. Akatono tono bakala bakuganga omuntu yali ku mukolo nga wa mobilize nze ku mobilize mapeke twamanyi. Mbe twali tujja kuzika. N'otuukanga n'abantu tosobola kukwata muzindalo ogwogerere mu okusinzira ku protocol. Sabedi bwe yali aba mujjeka akazinza yayina okukakwata ayogere. Nimba tayina kyayinza na kwogera mu bantu. Abakolani abedi bwani kabo baba abayogera ko bannamasaka abamugamba. Andi kati ye yabamanyi jarajja. Akatobwavu bumanyi Museveni alumiza abantu obwavu. Oli asobola okukwata abantu babiri n'abawo omutwalo binzi. Bali babawadde mitwalo ebiri ebyogerwa. Abavubuka ba boda boda mbu bagende bawanike ebifaananyi nga president azze. Nga papa wadde emitwalo ebiri. Ebikyasoboka nabyo kusoboka kubaawo. Abaana balaba pulezidenti ate essanyu ne libasabu tweyanziza nnyo maama webale nnyo webalira eddala bambi okitegedde ensonga nga badde nzikunnyonnyola nti zeezo delusion and reality the Abedis are deluded but reality ejja kukipinga nti reality amazima gajasigala amazima kale Haji Yasini Kizza musomi wa dduwa mukubireko abenga asobola okuyamba mu ngeri emu oba endala. We out.